Manya ensonga lwaki ebijja bikulu nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo, mumpadde ekikanduzo okukka mu kawolongojjo kusikaasikanya ku ffumbekero eryaleetebwa omuyiringito gw'amalombe ogwakola omwalaalo mu nseete ogwavaako omutungo ogwabunya bamusenga mu nseete emiwabo. Bannange, sigenda kufuuka bugalo buti omuddo ate ne businsimula ettooke. Nandiki okufuuka ntemera ku lwajjo Abaganda gwe bagereesaako nti tamiramira akoowa. Mwebale nnyo okumpa ekyanya ow'amali bukyawa ennoga, nange bwe ntyo n'ensensebuka obuyobyo kubanga essunsaali kaayuuka. Saagala kufuuka ate bakitujjula ng'emmanvu eyoza lumonde. Nandiki okutunula kipwakka ng'enkoko emaamiridde awali embwa. Manya ensonga lwaki ebijja bikulu nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo, nga bulijjo nsooka ne nkulambululira ensibuko y'ekigambo kijja gye yava, kubanga munnange wadde ebimu nabirambululako, naye ate njagala nnyongere mbirambulule anti mbimale emyaka bootongoza amala omuluvu. Bassebo ne bannyabo, ekijja kino Abaganda kwe baziika, era y'ensonga lwaki munnange Abaganda bakola ekijja okusinziira ku kika munnange kye babeera beddira. Y'ensonga lwaki ab'embogo tebagalamizibwa ku kijja ky'abengo oba abengo okugalamizibwa ku kijja ky'ab'emmamba. Nnyinimu bwe yafanga nga munnange yeddira, tugeze yeddira Mmamba Kakoboza nga muzzukulu wa Nankere Ebukerekere mu Busiro, bwe yasenganga ku kibanja munnange nga nnyinimu, olw'okuba nti edda tewaabanga mmotoka zitambuza mirambo, nnyinimu yayinzanga okugamba nti bannange nze banziikanga wano. Kale nno oluggya lwa nnyinimu olubadde lweyagaza abantu, era nnyinimu yalaamanga nti bamuteeke ku luggya lwe awo. Kati oluggya we baamalanga odduziikako nnyinimu, olw'okuba nti Abaganda ebintu byonna baavumanga bivume ebikozesebwa mu kufiirwa, kaakati ng'ekyoto baguyita ogwoto, ng'essanja bagayita amasanja, kale nno n'oluggya nnyinimu we yabanga aziikiddwa bwe batyo kwe kwavanga okiyita ekijjajja, era kwe kuva ensibuko y'ekigambo kijja kaakano ekyogerwa omuto n'omukulu. Bannange, kambalojjera ekyeya kyessa n'engeri gye kyeberengula obuliro. Kale nno ekijja bwekyo we kyatandika. Kati nnyinimu we yafa n'agalamizibwa mu luggya lwe ne kiyitibwa ekijja, n'abaana be nabo nga bagamba tubateeke wali ku kiri ekijja ekya kitaawe olwali oluggya, naye olw'okuziikwamu kitaabwe ne bagamba tubateeke wali ku kijja kya kitaawe kubanga kyabanga kifuuse kijja. Kale naawe ensibuko y'ekigambo kijja bwe yava wano mu Buganda, era bwetyo bwe yajja. Bassebo ne bannyabo, ebijja bino tebirima omuntu ng'oli mulwadde. Munnange, tolima kijja kubanga munnange essaawa yonna bajjajjaabo babeera bakukoowoola obeegatteko. Kale omuntu omulwadde teyagendanga kulima kijja okusinziira mu nnono z'Abaganda, kubanga we yakirimira bwe bati ne bajjajjaabe ekyabawanga enkizo okumukoowoola naye aganzikibwe ku kijja. Bassebo ne bannyabo, omuntu bw'aba nga ate munnange ali omu talima kijja. Ekijja tekirimwa muntu omu, era munnaye mu nnono z'Abaganda mumala kuŋŋaana mwenna ne mulima ebijja. Bassebo ne bannyabo, njagala okubategeeza era ebikwatagana n'ebijja. Ebijja bino tebabiyisaamu bisagazi, kubanga w'oyisa ebisagazi mu bijja munnange kiwanuuzibwa nti abafu baluluma. Kale nno mu mbeera efaananako bw'etyo towalulanga ebisagazi n'obiyita mu bijja n'obiyisa mu bijja, kubanga ojja kuzza ebigenda omusajja Mawuba biyaddiza ebusunju. Baganda bange, njagala okubategeeza ku bijja kuno kwateebwangako omuti. Omuti ogwo gwayinzanga okuba ogwa ffene, gwayinzanga okuba omuti omulala gwonna, ne guzimbibwa ku kijja. Ekijja kino omwana wattu, omuti ogwo ogusimbibwa ku kijja gwe guyitibwa walujjo, era munnange omuti ogwo oluusi baguyita ekiwummuliro ky'emizimu. Y'ensonga lwaki ku bijja musangako emiti ng'emiyembe, ng'egya ffene, kubanga kigambibwa nti awo emizimu gy'ebijja egyo we giwummulira. Bassebo ne bannyabo, ku kijja agamba ng'ekyabekkobe, ekijja ekyab'obutiko, wateekeddwa okubaawo ennyumba y'ekijja, era ennyumba eyo ng'ebeeramu omuntu alabirira ekijja. Naye ennyumba eyo ebeera ya muntu omutandisi w'ekijja ekyo oba jjajja w'ekijja ekyo, naye era ennyumba eyo agibeeramu waaba muzzukulu ng'ate yalabirira ebijja. Ennyumba eyo munnange yeeyitibwa basezi bakumba. Naddala ennyumba eyo ebeera ku kijja era ezimbibwa ku kijja. Bakadde bange, nkyabalojjera ekyeya ky'essana n'engeri enkulo gye zitwalamu emmere okwagala okugimala ku lujjuliro ku bikwatagana n'ekijja. Omuntu asula mu nnyumba eyo, naddala eyitibwa basezi bakumba oba ennyumba y'ekijja, omuntu oyo ayitibwa katikkiro w'ekijja. Bassebo ne bannyabo, mu bijja tebafuuyisaamu musulo, era senga olifuuyisaamu omusulo mu bijja ojja kukagenda kudda akadde omufu eddanze, era ogenda kwekuulira akabazzi kugulu. Bakadde bange, ebikwatagana n'ebijja tebiggwa malojja. Temukola mikolo gyonna wano mu Buganda ng'ebijja si birime. Mumala kulima ku bajjajjammwe abaafa, olwo munnange olwo ate ne mulyoka mukola omukolo. Naye munnange, omukolo guyinza obutatambula bulungi ng'ate mmwe muli mu masanyu, naye ng'ate bajjajjammwe eri gye babaganzika, ate mwana wattu munnange bali mu nsiko. Kale n'olw'ensonga eyo, ebyebijja bingi, naye akulira munda ya munne tabula kyajjamu. Nange olwo nno kaŋŋende nga njegayegana ng'omuli w'omukyala ate batteba ekiyamba mu mizino omufundeero.